Ibrahim Mukasa gemanya gange mulungi atulaba nkwanirizaako eyakategatako akadde kanera nga nkugamba nti tuli powered by Sozo Property Consultants abasangibwa ekirekawo Kamuli Road meters 15 zokka ngoyamuka mukono ogwa ddyo. Bekwate banoonye ku mutimbagano ku Facebook eteeka mu Sozo Property Consultants UG ojja kubanga obafuna. Era nga still nkutegeeza tuli powered by Sun Cargo Shipping Company abasangibwa ku Arua Park 14 Plaza, eduka oba office number eri GF07 Arua Park 14 Plaza. Nga bano bagamba nti basaabaza emaali yo okuva e China paka Mombasa munaku 18 n'okuva e Mombasa paka Kampala era nga namwo munaku mbale bubazi ku ngalo kuno. Tutunulira abantu abatutumufu abakola amawulire n'ensonga ezikola amawulire ku mitendera egy'enjawulo mu biti eby'enjawulo. Wondabira wano nga tweteekerateekera Uganda okusalawo ku baani abanaakulembera emitendera egy'enjawulo kuviira ddala ku mutendera ogusookera ddala paka ku mutendera ogusembayo waggulu. Negatiddwako omwami amanyiddwa nga Crispus Asimwe Mugisha era nga alina enteekateeka ezisimbawo ku bukiise bwa constituency emu era mu district emu gy'anaabanga atunnyonnyola. Tugenda tutunulira ebintu bitono nnyo wannewali osobole okubanga omumanya. Then maaso eyo tujja kwongera okutambula naye n'okulaba enteekateeka ze ez'okwesimbawo we zinaaba zitambudde. Naye nga of course the usual team weeri Idris Lukwago, Daniel Mugoya, Kiza Clement nga kwotadde ne muganda wange Tone Sennabulya. Nkugamba twegatteko mu mboozi yaffe olunaku olwaleero nga tumanya ku bulamu bwa munnayuganda abadde awangalira e South Africa naye nga kati yasazeewo akomewo ewaka e Uganda afune ekifo kyakiikirira mu lukiiko olufuzi olw'eggwanga Uganda olwa Parliament asobole okuba nga atuusayo ebirowoozo byabwe nga kwotadde n'okubasitula mu nteekateeka y'okubakulaakulanya. Nkwanirizaako mwami Asimwe. Tusooka obuze ku balungi abatulaba. Abalungi abatulaba baseeba ne bannyabo mbabuuzizaako mwewale kutwegattako ku scientific campaigns. Yeah. Of course we was today ate tusobola science twamusoma. Yeah. Okay. Abatulaba bali agadde okumanya amannya go mu bujjuvu gwani? Amanya Asimwe Crispus Mugisha. Good. Bakuzaalawa oli mutabani wani? Muzeyi bamwita Mugisha Eldad. Good. Mukade bamwita Royce Nahabwe. Of course naye simulekayo. Muzaalirwa Kataho lya Kitanga Mutara Ruhinda Medoma district. Uganda. Mu ggwanga Uganda. Exactly. Naye wozaalirwa Kyanja for example kikugana okusenguka nozimba entebe. Yeah. Bobo ino obusobozi. Exactly. Ate bwoba tobulina atozimba yotya. So ndina amaka in different places. Gabaza investment zange. Kosi bwenteeka investment nga kati ndina faamu kamwe oyinza kutateekayo maka. Because wali abakozi nga 15 balina okwewaka n'ebirala. Ndina amaka amalala mbalala. Kati wonna bantu bange. So nali ngenda kwesimba Metomo. Actually nateeka beza ambulance bbiri zasookayo like 2 years ago. Sikugamba nti nali nzitaddeyo nti at first kwali ekyokwesimba kyenaaliko. Zahama zange wali oziraba. Amamoto ge nali nfu. So nagamba siyinza kuvuga motoka za billions. Nosanga nti ate abantu bewaffe siyinza kubagulira obumotoka bubiri bwa miliyoni 5 nabo bawutambuliremu. Thank you. So, mwami Asimwe abatulaba bali agadde okumanya omenye briefly gwani n'obulamu bwo naye bali agadde okumanya abatulaba eyo ebimu ku bisaanizo bya Electoral Commission mulimu ekisaanizo ekisookera ddala nti aneesimbangawo ku kifo ky'obwa MP oba President
banamwetaazanga siniya ey'omukaaga. Kino kiba kidda ku kibuuzo kyaffe nti mwami asiimwe yasomera mu masomero ki, so that ba OB be ne ba OG be bagamba nti waaw omwana waffe wuuyo. Okay, tenasoma nnyo naye ebisaanizo mbirina. Nina diploma nja kugamba gye yava naye nasoma primary 1 to P7 nagisomera Nyakizinga primary school eri muri Mutombo. Good. Secondary senior 1 to 4 ngisomera St. Noah naye eri Mutara Mutombo. St. Noah secondary school. Senior 5 to 6 ngisomera Bubanji Boys secondary school. Nimvayo wambera yakasente nasoma kinali sagati actually abanji mu CF basoma bebe bataga olwa kasente olusi nosanga yandisoma obusawo naye nasomero lyasomeramu abanda tubasomesa bulungi so n'obusawo n'atabuprofile okubugendako wambera yakasente asomeddemu somero teri standard so teri from abaana bulungi nze nali nayita bulungi naye akasente kali tikamala kugenda ku university ningenda NTC Mubende nosoma obusomesa bwa secondary naye era ninga isomera Kyambogo because popular bigi biba biva Kyambogo so nasomera Kyambogo nubwo ngama nasomera NTC Mubende twali kibwe kiri ku kipapula. Transcript egamba ki? Egamba obusomesa bwa secondary Kyambogo zona NTCs. Yeah, I know. Kyambogo yezibwa. Kakati so, in other words bwoba ine somero lyo nga terina center number nogenda nowandikisa ewange ewamukisa secondary school for example abaana baba tebasomera wa Ibra baba basomera transcript wegamba weyogera. Kakati obusomesa buno wamejalinga muki? What is your area of specialization bwewali obusoma? Kati nasoma what was your main combination kankujire combination yange yali bag ikoni ninjikora bulungi naye omusomesa ne bampaki agriculture double main nenga njagala nnyo biology so bwe nasoma nali somesa biology actually abaana bali bamanyi nti nasoma biology nasoma biology kina majoringa nga nsomesa naye omusomesa tenamala mu budde bungi amala mu Uganda nasomesa mu myezi 2 nga tubasasula nga bwenva kusomera ntuuka waka njagala kutunda amata ga muzeeyi w'ettooke ate nga nvudde kukola tumana gunga nze ngende nkole ate nzije ndwanene muzeeyi ku ttooke wakisigalira ddala mu ttooke nimanya nti bwe nkola ttooke nintundayo lumu tajja kunyiiga because nze mba ndikoze so tujja mugamba nti tebansasidde ndagamba lwaki tosigala wano so ningamba mu kifo ky'okwekwata amatayi n'abadirector sente kanzireke naye kati nkyaba banja okyaba banja paka kati tibansasula wayisewo bbanga ki? That was 2011. Tuli mu myaka 9 okyabanja nabavaako nabasanyuwa nno wali babanja sente meka wonna omugate weyaviirayo atolooza zaali sente bakuwanga emitwalo nga 18 omwezi bali basasula omwezi so wasomesayo emyezi emeka? Emyezi nga 2 naye gumu bagunsasula ne banyaga omulala nga naye bagunsasulira ku ttaayi. Extra Digest mugoba nsonga Ibrahim Kasage manya gange tuli n'omwami businessman omwami Asiimwe Mugisha Crispus ayina enteekateeka esimbawo ku bwa MP. His story is so interesting and so funny. You know, at the end of the day abantu bano tubaleeta gwosobola okumulaba nga obulamu bunyuma bwe buti n'otamanya gyayise na waatuuse olunaku olwaleero. So they are here to tell their story, to tell their journey, to tell their life. Bayiseewa okutuuka gwe obalabira. So babanjayo omwezi gumu naye nagubasanyuwa
twakanya ne bagamba kambasanyu. Because someone would ask, okay, singo bado kyababanja would look into the interest ebbanga limaze nga bakusasula wali badde katuli mu millions nga 10 n'omusomo. Nabasanyuwa ne director mukwano gwange namugamba nti oraba nti nze abanyaze bangi naye tuwali gwenzi actually nina n'abasajja bensasudde fees abaana ba omuntu akuleetera ekizibu nakugamba oraba omwana wange omwaka gugenda ku mulimu bw'oba olinamu kasente nyamba omanyi bw'aba ajja ng'agenda kukusasula n'akuleetera feesi ennungi kati bw'oba olinamu omutima ogw'eki olwo gwe nasasule omwana nga agenda ali ku last year ku university emyaka 4 gy'amaze ku university taata we n'afuna accident mu kiseera ekyo nemusasulira naye bwe yawona namubanja n'angamba oli mutumbaavu tulina endagaano okakasa nimugamba nze ndi mutumbaavu nze yakuwa sente nti naye kati abaana bo future gy'obatwala mu nfu kubanga balina sente y'ekibi naye nze tikindemesa ne juzi because sikyogera nti nkikweka juzi yamala yafiirwa maama oyo omusajja wawulira otya nagendayo nawe amaziika nawe amabugo n'emmotoka zange zizaali tutwala bundi maiti manyi kati maiti tesula waka olina okusula mu ddwaliro nze bw'okola ekibi two birds cannot make one good bw'okola ekibi nze nkola ekirungi bw'oba onaaswala ojja kwesootinga bw'oba towesootinze katonda yamanyi. Mwami Mugisha bwe tuvaayo eyo wasalawo osigale mu nnimiro okole mu faamu ya muzeeyi taata obeere mu matooke mata n'ebigwa mu kkowe eryo wabikolera bbanga kyera wabisanga mu buzibu kyobivaamu bwe natuukawo ningamba namala olunaku lumu nga nvudde kusoma bwe nali nsomesa ningamba naye nze nasoma nzije nkole mu matooke ate nga abataasoma nabo ge bakola kati mba nagenda kimaki ningenda kwe Rwanda njigirizayo emyezi ng'esatu. Rwanda wayita wansi wayita waggulu nga waggulu oyitawo otya nga nezo wansi zenyini zikulebya akunyaze tulina sente wayita wansi walinya baasi walinya ki? Nalinya baasi mpaka Rwanda mpaka Kigali. Rwanda watuukira wera watuuka kukola ki? Kati ntuukira wa musajja nga simumanyi naye bamunkonekitingako nze nali noonya opportunities nina okufuna sente so omusajja nansanyukira nandikana mu nyumba ye naye nga musomesa katuuka ekiseera nga ye agenze Uganda ntuuka ekiseera nga nina okutambula kilomita nga 4 naye nga sirina transport genda ku interview naye ninjiri awo waliwo omukazi nampola sente simumanyi tamanyi ajja ninzimusasula nga amaze kukola yakuwola amafaranga ningenda ku interview yali ya mulimu ki interview yakusomesa wagiyita nyo ninsomesa n'okusomesa naye kati awo makasi ntufunamu obutakanya naye ticha nze nga bali Rwanda balina gundi yaabwe kyebali bagenderako nti bw'oba osomesa science subjects ne candidate class mu kifo kya candidates okugwa wakiro osomesa kirasi emu naye candidates obateekeko amaanyi bakole ki bayite naye eyo system y'e Rwanda simanyi bwekyaliyo naye yaliyo kati nga bw'oba mugezi mwonoonya sente ogamba nze njagala kusomesa ki class emu of course bagenda kuwa lessons enyingi bajja kuwa lessons obudde obulala baba bukuwadde ogenda kwepreparing kati nze kyenankolanga nti kankwate class emu nsobole okufuna obudde obulala obupart-timing awalala oweze ku sente mpeze ku sente because zaali zintuteyo mainire naye sigenze kusomesa naye nga bw'ojja mu restaurant yange ngo nze njagala sente ndina okuwa emmere ennungi nolyoka akuwa sente so nali mbawa ebintu ebirungi Rwanda balina ne system nti abaana bye bakwempoloyinga after the interview
from there n'abaana balina okwempula nga bagamba head teacher nti ono mulungi ono mubi era bwe naavaawo abo baleeta abasomesa balala basatu biology nga baagala. So ova e Rwanda waddawa ova otya e Rwanda malayo emyezi 3 nvaayo noddawa ngenda bandagirira bulungi twali akalimu waliwo omusajja gwe nali nsanze Rwanda agamba wano waliwo omulimu ningenda nsanga bamaze gutwala naye maze kuresigninga ate eri omulimu tewagusanga nasanga bamaze gutwala. Ogende Burundi wayita wansi wayita waggulu? Wansi. Kakati abantu abalegadde okumanya mu kulaba okuko olowooza oli mukozi nnyo oyagala nnyo okukola oba oyina waasiwaasi because toyina mulimu gwewezaako mwaka? Siina waasiwaasi oba oyina ekisiraani abantu bayinza okulowooza nti olina ekisiraani naye nga gwe tokiraba. Ate alina ekisiraani afaanana tasobola. Very good. Kati nali kubanga wali mu Uganda wasomesa emyezi 2 e Rwanda emyezi 3 n'ogenda e Burundi omulimu n'otagusanga. Era tibona eky'e Rwanda tomanyi ekyanzijayo nti sente zezaabula PTA tebamumpeera mutayi bali batuwa PTA gundi namunzijako nti mpatisayo ate nze ekyantwalayo sente ninvaayo ne Burundi bwe natuukayo omulimu nigubula era nga sente zezinte namalayo omwezi gumu. So abantu abalegadde okumanya nga sina sente za Uganda nalina esimu nga ngiguze Rwanda nungi n'ogitunda nenkatunda ningwa ku kibasi kya embalala nzandika kuweereza ku kizimbe aliyawoga lindako wali musomesa n'olabanga okubeera mu matooke tosobola gukola gwabatasoma n'ogenda okusomesa e Rwanda ne batakuwa PTA n'ovaawo ne weeyongerayo paka Burundi n'otuuka e Burundi ng'omulimu bagututte n'ova e Burundi n'otunda essimu n'odda e Uganda n'okola obwa poota nga ndina okutandikirako nfunemu akasente ak'okulya. Ekyo kye bayita ki? Ekyo kye bayita ki? Kye bayita okwagala okukola ennyo, kye bayita okubeera nti embeera yali ekinkozesa. Kati olaba ssaawa zino toze n'emmotoka yo bw'efa embeera ekufuusinga n'olinya kapiki naye nga tobadde tokyagala. Along the way ng'ovuga projects zo zino ng'otambula ogenda mu maaso, did you have direction of where you're heading? Otegeeza okubeera n'ebiruubirirwa? Yeah. Of course ebiruubirirwa nali mbirina kubeera successful naye oyinza okuba noonya mmotoka ya kawundu ssaawa zo Katonda bwakuleetera benzo gigana otandikira butandikiza. So nze naye noonya for example nga Kaprimo Katonda naleeta Range kati embalala ku kizimbe mu bwa poota ovaayo otya baali bakusasulayo sente mmeka? Baali bansasula $1,000 olunaku nga bakuliisa kyamusaana ki. Ovaayo otya era wakolayo bbanga ki? Nakolayo wiiki emu nfune ez'okulya. Tuli powered by Sozo Property Consultants abasangibwa ekireka be batuteekamu essente era nga basangibwa ekireka ku Kamuli Road meters 15 zokka yambuka waba nonye ku Facebook ekigambo kiri Sozo Property Consultants gikuba ekifaananyi kyekyo kyotunda okibaweereze basobole okubanga mukwasaganya wano ne wali obeere ng'ofuna essente ate nga bano bakola ogw'okubanga bakunoonyeza akatale k'ennyumba oba ettaka ly'otunda kikulu nnyo ekyo osobola okuba n'ennyumba yo oba n'ettaka bo bakunoonyeza akatale oba banoonya omuguzi oba bakuyunga ku muguzi bwe kituuka ku kyennyumba oba ettaka. Era nga still nkutegeeza tuli powered by Sun Cargo Shipping Company abasangibwa ku Arua Park 14 Plaza edduuka oba office number eri GF07 Arua Park 14 Plaza nga bano bagamba nti basaabaza emmaali yo okuva e China paka Mombasa mu nnaku 18 n'okuva e Mombasa paka Kampala era nga namwo mu nnaku mbale bubazi ku ngalo kuno. Mwami Mugisha Crispus asimwe. Yes sir. Wakola wiiki emu ku bwa poota bwe wavaawo n'oddawa? Bwe navaawo bwe naate ndowooza okugenda South Africa nga nalinayo akataka kange ke nali nguze mu ssente z'e Rwanda. Akataka kali futi mmeka? Ebyaffe by'omukyalo bibeera migo kinene kibeera kinene kyali bisawo nga 2
ebisaawe bibiri naye wabigula sente meka ebisaawe bibiri miliyoni 4 n'obitunda mmeka 38 lwaki byasala ate nali njagala sente zama ngende ndino ettaka batugamba nti likula ne likola essente ate lino lyakusala busasi nti bampako ekitundu kusatu ekinaana bampako miliyoni 1.3 endala tebazimpanga nakati paka nakati naye nali ntuusewa ntuuse e South Africa naye kye nazirekera oli yali brother wange yagula so natuuka ekiseera nga maze kufunamu kasente kati ningamba kono nkagaza nze kenyine nzenamu South Africa ono ogenda otya wayitawa kutaka wayita mu nsi ki nansi ki nayita mutukula ati oyingira Tanzania Malawi nimpitako Zambia oba Zimbabwe ngira South Africa naye nkusese nti nayitayo nga sirina passport then agenda first time South Africa sirina passport eya Uganda sirina gye nali ndina so bw'otuuka ku booda esemberayo ddala eyingira South Africa wabagamba otya nti olagawa wabayitako otya nafuna owekitulera okuva Tanzania nagenda naka temporary akayingira Tanzania one way travel document kali akomwezi ati owekitulera nkitegedde ekyo kipapa mpaka ngagenda South Africa eyampisanga so nemuyingire South Africa yali atukweka gene mmoja twali mungabana so bw'otuuka South Africa watuukirawa ntuukira bitayo Pretoria Ibrona Karwa naye South Africa yakula bwoba wali ogenze nti service gyofuna mu kyalo njofuna nali mu town era gyafuna isomero South Africa otuukayo nti kyalo nnyo bazita location naye nosanga nti omuntu kuva wano ne Kampala kuva wano sidakiika nga kumi oba tubalijja kuvuga nomugamba nombuuza manyi Kampala nagamba n'empeeri wali tamanyi lwaki asomera wano university enungi weeri eddwaliro eddungi weeri bw'aba ayagala motoka weeri supermarket eriwali Kampala kimenya teri kimutwala mu city kati bw'otuuka South Africa wakola mulimu ki ogwasookera ddala ati bwe ntuuka South Africa nfuna abazungu nga bakora breaks baali bakora mamotoka naye nga balina bye bamajalinga so bagaba ziringa cards naye bapapala binene nomuno sometimes bibeeramu asooka kugaba ebyo kati omuzungu oyo yalina bizinesi nyingi ng'alina gold gwatunda so yajja n'aneesiga nga with time nga ngabo papa nandaba mu magezi nagamba kantwale mbere nga anyingirize ku bye bapima gold then mbere nga amupima kati ngandekera sente so bwe yandekeranga sente bw'ojja nga Ibra mungamba nti ndina kiro ya gold naye nkugamba tewera bulungi eno ubundi zituwe carats n'ebirala so bweba yamitwala ya miliyoni 9 nze nkusala nanye ninkuwansa nintwala kwali kosi oli bosi bwajja mulaga nti kyenguzi kya miliyoni 9 ati sijja mugamba nti nasasudde ensanga nanga biri gabaganga ate bwe nkuteeka mu bizinesi yange n'ogikolera bw'olina okutambula nawe ng'ofuna mba nkwagaza ekyo kye wali okola kye bayita obujagujagu obugezi obufere obukumpanya oba obunyazi kati bw'ojja mu bizinesi bw'oleeta ente eyo kugitunda ewange ndina olukusa lw'okuba zenduuza nti zezigenda okunfunisa because it was a business nali sigenda ninyaga ate oba ninze nimuntu kikujjako kifu oba tokimpadde ate nze nali siri ku business eyo actually yali tansasula omuzungu oyo yangamba tugure then waliwo percentage twagabana so business off the other money off after the good the transactions
profit yampako 5%. Naye esinga buli ziri because God ojumanyi yadde. So business nange yalinga yange. Wadde nali siteekamu sente. So mulimu ki ogwakugaggawaza e South Africa? Gwogwo gwennyini. Ogwa gold. Okyagulimu? Kati okola ki South Africa? Tunda motoka za Durban. Eza Durban ziva Japan zituukira Durban kugunda. Bo tubakkiriza tebakkiriza kutunda kuvugira yezita zaabwe. So zituukira mu zigenda bwe. So ndinawo office si zange. Naye banga broker. Omanyi tuba broker waliwo abafuna nnyo sometimes okusinga ne bakama ba. Bwe kiri. So oli broker w'emmotoka e South Africa e Durban. Nakati office ngweri. Omazeeyo emyaka emeka e South Africa? Nagendayo 2012. Nimbayo office ya 2017. Sikyaliyo waliyo office waliyo omukazi wange yakolamu. N'abaana. Ono omwana. Thank you. Kakati nga tuvudde njala tukomewe Kampala wano. Ebiseera ebisinga emirundi mingi gy'obadde e Kampala wano obadde otegeka nnyo obubaga bw'okukasuka essente, obubaga bw'okusaasaanya essente, obubaga bw'okunyumirwa kulya obulamu. Okifunyeemu ki? Actually nze simbadde sitegeka bubaga bwa oyinza okuba wandabako naye mba sitegese kabaga ka kusaasaanya oba kukasuka. Actually bw'oleetera akagundi akavidiyo nga nkasuka kandeetera enkulu miliyoni saawa tojja kukala nze mpa bwe mba ndina nkuyita n'engambo gyangu tunywemu kacaayi n'omutima gumu ate bwe mba maze kubonaabona ne sente zange I cannot suffer making my money and suffer spending it. Mba nzikoze kulyako kunyumirwa ate ndyako n'abala katoyambadde toli smart naye kati singa oba tozikoze wandibadde otya smart oba tosobola. Ate n'ekirala bw'oba omaze kuzikola lwaki oba shabbe ng'omaze kukola sente zo so nyumira bwamu. Thank you. Wajjewo ekirowoozo ekyesimbawo? Ekirowoozo nga bwe nkugambye nze nali sagala kwesimbawo nali nyamba abantu naye abantu be bansabye nti jangu weesimbewo. Ate n'ekirala waliwo ensi yaffe manyi nze nkulidde bweru nfunidde sente so experience wengijje so bweoba bwesimbawo oba olinga mukozi w'abantu be bakutuma bakugamba genda endo tukiikirire sirina kwesimbawo nti because njagala kwesimbawo bali be balina okugamba genda onkolere mu lutooke bwange. Kakati okwesimbawo okwo oba okwesimbawo kw'abakulembeze bonna kuli determined by the following. Waliwo akugamba nti nze okwesimbawo natumiddwa abantu nga balaba tewali malwaliro bamaama abazaala natumiddwa abasomesa nga bagamba omusaala munafu natumiddwa abavubuka nga bagamba emirimu gibuze ne waliwo n'okusanga abanywi ku kyalo n'obagulirawo walajja ekidomola kiramba ne banywa ne basambagala ne bagwere ne batandika okuyimba asimwe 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 singa obeera MP waffe n'ogamba kaŋŋende ani in particular which sect in particular eyakusaba obakiikirire. Nze ndiringira nnyo mu success okunywa omwenge si success tuwali success erimu naye bw'oba ng'okoze mutwalo gwo kikugaana okunywa akacupa kamu bw'owookanye nawe n'oterekapo kituufu ekyo nga bw'olaba nga wengenda okwesimba wano Kibale East bw'olaba nga kitundu kyange gombolola yange agiyita Bigule eriko etawuni esinga mpeerevu obulungi zikalina ziki tewali masanyalaze bantu balima kasooli balima muwogo biki balima mung'ani bantu badde nga babipakira kasooli nebamugirirawo naye balina okubitwala kyegego ekyo bwekivaawo tawuni terina masanyalaze naye ng'erina ebizimbe erina infrastructure mulungi bantu bagagga nnyo abantu point eyokubiri tebalina makubo n'okubutwala kokka
kumubona kubitwara abali amasanyalaze ekinsisa nnyo eri ndi n'abanibba bange nze tuba tukwatagana bakibamparagatana naye akutwala gwe bamanyi nti bwendi nange wange nina ente nkama naye balina okundeetera ku mata gaabwe nagonyweko bagamba nti at least nywa ku gafe nange bwe mba nguze ekkanyamu naye bagamba mulimba mulina okugirya n'obwe mba mumaze kulya ekyo wajju n'abaddeyo olwa aba banywako of course yabadde weekend nimbagulira kuleti 3 zaabwe nimbagamba nti mugasi siriwo genda Kampala nibakyamula ku kiwanga nga bakyamula ku kiwanga njagala nakubazimbira njagala kuzimbayo swimming pool every weekend bajenga bwerere tuli powered by Sozo Property Consultants abasangibwa ekireka bwe batuteekamu essente era nga basangibwa ekireka ku Kamuli Road meters 15 zokka yambuka waba nanye ku Facebook ekigambo kiri Sozo Property Consultants gikuba ekifaananyi kyekyo kyotunda okibaweereze basobole okubanga mukwasaganya wano ne wali obeere ng'ofuna essente ate nga bano bakola ogw'okubanga bakunoonyeza akatale k'ennyumba oba ettaka ly'otunda kikulu nnyo ekyo osobola okuba n'ennyumba yo oba n'ettaka bo bakunoonyeza akatale oba banoonya omuguzi oba bakuyunga ku muguzi bwe kituuka ku ky'ennyumba oba ettaka era nga still nkutegeeza tuli powered by Sun Cargo Shipping Company abasangibwa ku Arua Park 14 Plaza edduuka oba office number eri GF07 Arua Park 14 Plaza nga bano bagamba nti basaabaza emaali yo okuva e China paka Mombasa munaku 18 n'okuva e Mombasa paka Kampala era nga namwo munaku mbale bubazi ku ngalo kuno tugende mpola mpola mwami yasimwe abantu yagala bazimbira ki nange banji of course nange banji nyuge oyagala bazimbira swimming pool bugazi ki tutunulye bugazi ki obugazi kijja kusinziira ku engineer byana pabula naye jja kuba nene so nga bawugaddi era biseera ki era abaani abalina okuwuga eri fami yange ate naye yawe webagala kuwuga agende wabeerayo abajerabiri oba oyagala akiringa gwogamba ti ate jangu kulwa omukaaga naye especially nze ngenda kuba nga mbeerayo ku weekend so anjagala yaba ajja ku weekend nanfuna naye bwaba tanjagala yagala kuwuga just kugenda so abalonzi b'ekibaale mu bye balina okusooka okubala mu swimming pool good thank you then ekirala ambulance abaluyinda tebakitegedde nti zibayamba nizijjayo niziteeka mu bakibaale nazo wanyiize sinanyiiga naye kati waliwo kyenjagala kugamba nti oze wano kunkyayirako ate nkulekulira embwa tekiba kya bugonjofu bwenzirekula naye kulya enkyokomawo sisobola kudda in fact ku point eyo yennyini njagala tugirewo ddala point mu kusookera ddala nga njogera naawe sometime back wandaga nti ogenda kwesimbawo Ruhinda County esangibwa mu Mitoma district just ennaku lumu 2-3 ate nenfuna amawulire nti okyusizza ogenda Kibaale East ekisookera ddala nina bye nawulidde nti nasembayo kuwuliza ng'oli down oli mulwadde nempulira amawulire ag'ennaku nti baakuwadde obutwa buno baabukuweeredde mu mmere mwenge ku muzindaalo microphone muki mazzi ga kunywa wakutte ku object yemu nga babusiizeeko obutwa buno baabukuwadde singa namanya gye babumpeeredde tenandibunywedde oba tenandibulidde ate n'ekirala I don't fear this because at the end of it all nja kufa naye ibula tolina maanyi ganzi sina maanyi gokutta nze olumbe lwange lwe lugenda okuzita essaawa enatu obwe mba ntudde wano ngwa nifa. So did you confirm it was poison? From the doctor. The doctor has confirmed to you nti bakuwadde obutwa. So kino kyakunyizizza n'ogamba Ruhindi eno kanzirukeyo nzire Kibaale. Ebintu bye bazze nga bankola bingi. Ruhindi.
fatubo bali abantu beri barowooza nti ibura kya barowooza kyekibalema ibura naye tayinza kukikola so bwe woba okikoze babeeramu n'enyugu okitegeera kati abantu bawadde ambulance nze nina emisango 52 mu different police station kasooka covid-19 etandika nga ndangira kwesiima naye emisango gyendina kyakitumbavu giringa gya treatment nabba chapati kati ogubba chapati naawe bakuteekako omusango nti wabba chapati santi gyeringa ekyo bwe bakuteekako misango ki ntambudde mu kafyu ndina ambulance omulala ambulance bagikwatira kafyu omulala nti natambula n'omuntu bwetuuka ku road block abaserikale ne bamutawaanya n'alwana nabo n'abako era omusirikale akola mu state house kati nimbagamba banange nange nebamukwatira nimbagamba nze ono yampangisiza kati omuntu gwapangisa motoka yange natuuka nakola ekibi okwatanze ate nze bunkwatidde actually wanzijjamu million 2 batiisatiisa muzeeyi bwentali nali mukomera muzeeyi taatawo ne bamugjamu million 2 yalina sente zange ku account ne bamugamba bagenda kunteekako omusango gw'embundu bagenda kunteekako gw'okubba motoka ne bamutiisa n'aziteekayo nasanga amaze kuziteekayo ne banteera mu kooti nga bamaze kukwataga abakooti bakwatagana na poliisi ne balya bonna sente ezo na million 2 I have the recordings nga nkubira OCCID yali mukwano gwange namana namukubira nga mukwano gwange nimukola recording if you want I will send it nga confirm nga singa zitubadde tuziriwo obadde tovaayo I have some proof of transfer to OCCID Airtel Money to his own number mitwalo nga 10 in different transactions I think yabo nalinzijayo bakozi bange twagala mitwalo 10 nga mukozi akoze ensobe atese mitwalo 10 njagala yaki lwaki abantu bano bonna tobawaabira oluusi kati osanga nti okuwaba kwa miringo mingi because I think it is a complaint okumuguluzungu sikyekyo kati nakati era nimukomplaint nimukuwaba naye wowaaba wenyine bebakusiba I know you're right kati otuuka n'owanika mwami kankusabikwa just kantu katono nti juzi nali nvuga motoka yange Benz kiro egula million 2 neyabika omupiira bweyayabisa omupiira nze mbadde sigusabye gwabike polisi nenkwata nimbagamba banange bwe mba nina obuzibu mwe munkwate muntwale ku polisi nebagaana nebakwata Benz yange bagivuga eyabisa omupiira gye bali bagamba nti sivuga because nabagamba nze nja kuvuga motoka yange bweyabika gundi bangamba nja kwabika gundi rim bweyabika rim nze nja kugula mpya bo bagivuga bubi ne batiseetaala bwotega bwotuuka weeryawo ku polisi y'ekisingito itweeriyo AX 304 C 2013 model thing kati John agenze nisanga mu polisi zebwe balivuga zisiri kubayaye bali kiro era nakwata ka boda nobaleka ninzija ningenda wange najja wano ninzija motoka enda ambulance nimbalita motoka ninjira ngani ndiwono sebaka abayaye bani agala kunzi bamateba manyiwe kakati nga tuwunzika na abatulaba balegadde okumanya mpamu akaseera kata abenzi okwabika omupiira musango walimu amasomo gange I don't communicate walimu million 5 nali nzije I have a proof nti bwe bagikwata that very day
najja milioni 10 ku account yange so ezimu nali nkyazirina kazigirayo ibanja. There is a possibility of not finding my phones and the money. There is a possibility of not finding my money. My car bagivuga bubi rimu mu kifo ky'okwononeka rimu yayasa n'ebintu munda eyasiza etaala eyasiza bampa naye yajasa. I will spend the list on that Benz when njirabye nja spending $1 million. Who is going to pay? No one. Uganda yamweje mulimu nti mutongere ekisanja. You don't need change. Nchubongere because nze bwendaba nti byakubona wa okulinya ennyonyi yange ninegendere wange South Africa obone bwe kuba America wanze nze kinasooka okukola kiri kimu mukwa because je jinyamu. Mwami Asimwe njagala tutunulire ebizibu byonna bino byoli mu kufuna. Lwaki eby'obufuzi tobyesonyiwa n'ogenda mu businesses zo because you are doing very well in your businesses. Bakuwadde obutwa bakusibye olina emisango 5 mu 2 ng'omu ku bannayuganda basinga okuba n'emisango emingi. It is on record since independence. Ndi mukuzaala abaana ndina emikwano n'abalala tulina okubanoonyeza future eno ffe tugenda ginoonya tuwali mulala so sijja kugamba nti Ibra ankubye olimu muleke nina okomplaininga n'onkuba obwokubi naye nga nkomplaining era nze mu byafaayo most banyankulu manyi tubawagira bundi tubawagira kyuka naye nze ntunulayo because tolowooza nti byonna bye nali nkola ngenda Burundi manyi ngenze ku mataffaali nali nsomye omulimu tugwaliwo nali mbonaabona so n'abalala mbaleke babonabone nga nze ate nga nkimanyi singa nkikyusaamu nkirwanirira ate nga busobozi mbulina kijja kukyukamu. Nga tuwunzika bwenkwata ambulensi 3 zino ninziteekayo nga bwozali zijja kuyamba abantu kati gwe kiba kikukwatirawo wa nze okukwata sente zange ninyamba abantu kikunyizizaawa kiba kikunyiziza lwaki tojja nongamba kino kindumi amakubo gaba ga gavumenti sigaggo naawe kenyini eyinza okutwaliramu ng'oli mulwadde sigambye yanyaga nga maama we yali emutwala naye in most cases ekyatuganyisa okuteera bannayuganda nti Ibra bwakuyamba ate olaba ate nti gw'omuyambye ennyo oba bwafunamu mu banyankola bamu waliwo okusanga nti Ibra alina akamotoka ate omwana we asoma n'obwe uwo ku ssomero lye lumu naye gwe tolina motoka kati nosanga nti oyagala Ibra abeere nga yakutwalira ki abaana bo abatwala ku bwereere kuba naye abatwalawo we naye abamu ffe abaddugavu omuntu abasaba nga temotoka efeeyo osigale ng'otolina nkyobakira abaana be batambuza ebigere n'abamu. Mwami Asimwe lastly nga tuwunzika ojjidde ku tiketi ki? Ndi ku independent. Ndabye akabonero ko kalibwe kati. Tugeza zuwa. Kino kitegeeza ki ate zino z'olippye zitegeeza ki? Nze tugeza zuwa. Oba bwoti kati kino ki? Anti bumu togetherness. Togetherness. Oba tuyinza kukola ki? Kyekimu. Kakati ebibiina bingi ebiriwo. Lwaki tufunayo ekibiina mw'oyitira? Movement ekola bya kisiru. Buli omu agikyaye. Omanyi lwaki bagikyaye ennyo mu Buganda? I will say it openly nti abantu ababeera mu site bababonawonya nnyo kusinga abali mu byalo waliwo bye batala. Waliwo ali mu kyalo talabangako tiyagasi. So bamanyi nnyo ekiri ku ground kusinga bali. So eyo movement tojagala. Ekibiina ekirala because walifunye ekibiina mw'oyitira ebirala nga FDC ayisimbye emirundi 10 n'egwa n'abali mu Rwanda ngende mu ntalo zaabwe. Ekibiina ekirala UPC
UPC ekyaliwo. DP. Ani president wa UPC? Jim Akena. DP. DP. Pina ya kwanza sigenda na baferi. Tulina NUP ne People Power. NUPC ya People Power. Mpagira Bobi Wine na isi wagira People Power. Lwachi. People Power and Bobi Wine are two different things. Lwachi. Ibura ne Extra Digest. They are two different things. Na inga ya jikoni. Nizo kubasagara Extra Digest na inga njagara Ibura. Tetugenda kubanga tusukkawo wano. Era Bobi Wine ngenda mushayira enete nali ndiwaza kejuzi. Mugamba naye bakubira ki? Ngowuza zake. Nagamba honali. Mumwayi ekye wakatunda ke. Ngo omuwa kumukulisa mukuba. Omulwadde swali okay. Omulwadde ngakati gwe mulwadde. Wondeetera tondeetera omwingira olitakatundu. Juice oba amazzi. Nomanya nti kemwadde kajja muyamu. Tenakamwa nti mumanyi nnyo. Naye byakola mbiraba birungi. That is very good. Thank you. Nga tuwunzika lastly. Honorable to be Asimwe Mugisha Crispus. Oyina emyaka emeka? Nina emyaka 3 mwezi. Awo tetugenda kubanga tusukkawo. Njagala kwongerayo akantu kamu. I'm not honorable to be. I'm honorable. You already honorable. Lwaki nkugamba bwe. You don't need to be in parliament to be called honorable. When you do things that are honorable, you are called honorable. So everything you do is honorable. That's why abantu bali takusinga n'abaliyo. So Kibale East 2021 ogenda kujja. Njaa independent. Wamaze okuverifying empapula ze z'obuyigirize, okucertifying amanya. So nze nasoma. I don't need to go and certify them. Was certified. Extra Digest Mugoba Songa tuli powered by Sozo Property Consultants. Eranga still nkutegeza tuli powered by Sun Cargo Shipping Company abasangibwa ku Arua Park 14 Plaza eduka oba office number eri GF07 Arua Park 14 Plaza. Nga bagamba nti basaabaza emaliyo okuva e China paka Mombasa munaku 18 n'okuva Mombasa paka Kampala eranga namwo munaku mbale bubazi ku ngalo kuno. Ibrahim Kasagemanya gange timu ebadde nene nnyo njala kubeza Idris Lukwago, Daniel Mugoya, Chiza Clement ne Tony Senabya. Thank you so much. Then nebaze company ya Sozo Property Consultants abatuteekamu essente basangibwa Kirekaawo Kamuli Road meters 15 zokubanonyo ku Facebook bekifaananyi kyekyo kyotunda ekyawaka restaurant saloon oba ekintu ekirala kyonna ekya office bekifaananyi kibalize nga kiri mu good state bakuwe sente bo gye bakiraza ne bagenda okukikozesa si kikulu ate bwe kituuka ku kyamataka n'amayumba bo bajja kubanga bakufunira akatale oba abaguzi b'ebintu ebyo ettaka oba ennyumba okubanga bakumanagingira property yo ettaka oba ennyumba. Mubere bulungi mweraba. Extra Digest mugoba nsonga Ibrahim Mukasa yemanya gange. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukwatagana bulungi oguddako mbagala nnyo.